Olunaku olwaleero tuli Buyala. Tuli Buyala, that is Mityana Road. Abategeera Mityana Road, bwe njogera Buyala oba omutegeera bulungi. Kye ntegeeza nti gwe atamanyi Mityana Road oba omanyi e Buloba, oba Buloba watera kutunda nnyo Buloba Forest Park. So kasita oba ng'omanyi ewali Buloba Forest Park, tawuni eddako ye tawuni y'e Buyala era we wali estate eno. Estate eno estate mpya nga w'ogiraba era ng'esaliddwa mu poloti eza 100 by 50 ate nga ebintu ebimu ku byo oba ebintu ebimu bye tulina okutunuulira nga yenabagamba bw'oba otunuulira beauty ya estate na biki by'olina okuba ng'otunuulira byonna tugenda kuba tubiraba mu estate eno n'ensonga lwaki omuntu ayagala okufuna poloti naddala ku luguudo luno olwa Mityana Road. By the way, ekyenjawulo ekiri ku estate eno oba ekiri mu kifo kino ngenda kuwa ensonga ttaano lwaki oba olina okugula poloti mu kifo kino. Ensonga esookera ddala bw'otunuulira enguudo ezeetoolodde Kampala zonna bw'otunuulira Bombo Road. Bombo Road ennaku zino yatabuka bwe twogera ku side ku side ya traffic jam naddala omuntu nti wantu oyinza okubeera okuva ewaka okutuuka wonna w'oba okoledde mu kibuga. So bw'otunuulira Bombo Road side ya jamu kikwafu, bw'otunuulira Masaka Road ku side ya jamu nawo kikwafu, bw'otunuulira Hoima Road Nansana nayo saidi ya jamu chikwafu. So Mityana Road welumu ku nguudo otagenda ganti jamu ankutte nnyo bulenga, jamu ankutte nnyo okuva wali ewa okuva ebusega okudda ku Mityana Road. Jamu tanaba kubeera nnyo wa tabu atenge motoka zitambulira ddala bulungi. So eyemu ku nsonga lwaki wetaga okufuna poloti ku estate eno. Estate eno mpya ya chapa first of all. Poloti ngenda kubanzi kuwa engeri gye zisaliddwamu kubanga ze zino wano engeri gye twaziteeseteeseemu era nga zonna za byapa block number ne plot number weeri ne woboze kulambula ekyapa ky'okola ki okirabirako ddala bulungi nnyo. Neighborhood abantu webali nga obalaba mu area view eyo abantu webali ate amazzi n'amasannyalaze biseera ebisinga nabyo tubitunuulira nnyo lwaki omuntu oba weetaaga okufuna poloti erimu ebintu bino wammanga. So ensonga mbadde nku ensonga lwaki omuntu olina okubeera nga ofuna poloti oba eno y'emu ku options ezikyasinza okubeera ennungi naddala ku Mityana Road. Omanyi buli muntu aba n'ekika ky'oluguudo ky'ayagala naye w'oba nti weetaaga Mityana Road eno y'emu ku best option. First of all, transportation okuva mu kibuga okutuuka wano tuba tetunnagenda nnyo nti ovuddemu ogenze Bujuuko ogenze wabulamu nedda oba okyali oba okyali wano mu kibuga. So bw'otunya neighborhood bonna bonna abasingawo bantu bazimbye bulungi plani zaabwe nnungi, kitegeeza ne oba ofunye poloti mu estate eno tekola ki eba tegenda kuswaza. Ekirala poloti zino zisaliddwa bulungi n'amakubo amagazi obulungi. Bw'otunuulira poloti zino engeri zisaliddwa mulimu amakubo asatu wano waggulu, waliwo poloti ezisooka walaba banneyiba baffe bano lino ekkubo ndowooza oliraba gaze ekimalira ddala obulungi. Then kati wano tulinawo poloti eziyimiridde ataano ku kikumi nga nazo zitunudde ku kkubo lino, zitunudde ku kkubo lino ewali emmotoka nti ziva eno ne zitunula kuno. Then endala ne ziva wali mwolengera ebikondo bino ne zitunula ku kkubo erya wansi. Then kye kimu newaddako sentegeeza nti poloti weeziri eryoyo omuntu eyeetaaga okuba ng'ofuna poloti yo nga yakyapa ate nga weeri wakalu bulungi nnyo. Olunaku olwaleero enkuba yakedde kutonnya era osobola laba nti ettaka ewantu wonna onewasinga ettaka bisi naye yo estate ogiraba nti eri stede. Kasita oba ng'ozimbye bulungi ennyumba yo n'ogituuzaamu n'ofensinga bulungi eno y'emu ku best option ku Mityana Road. Ate nga sente poloti zino ze zitundiddwamu sente nsaamusaamu nti omuntu osobola okuba ng'oza affordinga. Poloti zino zitundiddwa milioni ana musatu ate nga installment ekkirizibwa bulungi nnyo. Osobola okujja n'ogaana nako sente bwe zitidde nkansasule balansi mumpe ebbanga weeriki kiba kikkirizibwa bulungi nnyo nnyonyi dda. Ekirala ekiriwo distance okuva ewali main road nsufu, kyetegeeza nti omuntu osobola otambuza era ebigere n'oba ng'otuuka ne oba okomyewo kiro ne oba olina mmotoka oluva ku main road nga olabye aerial view yaffe eya drone banayiba ndowooza obalaba bonna bonna bayitirivu ate n'amakubo gonna ogalaba nga meerufu bulungi okusobola okubeera nga kutuusa ewali estate wenyininyini nga temuli kwetoloola. So ensonga nnyingi zenyinza okuwa ku estate eno n'ebirungi ebigiriko. Tulinawo ekifo kye bayita Masheda, ekifo kisanyukirwamu amanyi Buyala, ekifo ekyo mukiwuya bakiyita Masheda. Ye neighborhood era mu area of via drone byebimu ku bifo by'obadde olaba ebirabika obulungi ebiriraanye ekifo kino. So eno y'emu ku options ennungi gw'ayagala okufuna poloti. Ebiseera ebisinga tweta estate zino ne tuzibalaga
nti weti bwefananye ebikibi kino ogira bange ekyokusaga naye ogenda okuddamu ogimbuza after 1 month ekituufu nga estate sekyaliwo. So kyentegeeza gweyetaaga okubanga ofuna poloti oba olina kusalawo ng'obudde bukyali n'omanya nti obuukinzeeko oba ozze kulambula oba osindise muntu najja n'alambula n'omanya nti ettaka lyo maze olibookingako weeriri bulungi nnyo. So muzikize mbere nga basibwe ano alina ekibuuzo kyonna ku estate eno beera ng'ojja mu inbox estate ki ekituufu ettaka zitambuddeko era bwe mba nkulaga gundi eno kwe tutundira ezivaamu ze tutiikinga ya kati eno tutambula nayo naye ya ofiisi n'amannya buli kimu mu ekiri bulungi. So ezo zonna zina ziraba ezitiikingiddwako zivuddemu so ng'ate era bw'otunula nti endala zikyaliwo bulungi nnyo kitegeeza okyasobola okwefunirako emu ku poloti zino. Poloti zonna zaabyapa nga bwegambye era nga zisaliddwa 100x50. So muzikinze mbasibwe wano mbagaliza olunaku olulungi. Amannya sigadde nnasamugerwa Quantities the consultant and construction Uganda limited. Mbere bulungi, bye bye. Anywhere you go, anywhere you go.